twesiimye nate okuba ng'okyali naffe eno embeera y'obudde okuva mu yunima nze Annet Nakimbugwe. Obudde bwa mukalwe mu ggwanga lyonna nga wadde butuukidde mu biseera eby'olweggulo naddala mu bukiikakkono nga wafunyeyoko ku nkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebimu. Ekifaananyi ky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga obuzito bw'omugongo w'empewo ogusimbye mu bukiikaddyo ku ssemazinga Africa nga gusindika empewo ez'omukalwe nga zidda mu bitundu byaffe nga kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'omusana ogwaka nga n'awamu bwe gukubakubamu awamu n'enkuba ey'ebiwugiro evudde ku mukubo gw'enkuba ogwetimbye mu bukiikaddyo obwa Sudan nga gusamula ku mpewo empeweevu mu bitundu eby'omu bukiikakkono ng'era kye kiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga. Ku makya mu bitundu naddala ebiri masekkati g'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro e Kampala ne Nakasongola so ng'ate e Mubende ne Masaka tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu so ng'ate yo mu buvanjuba tusuubira nayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Mu kitundu eky'omu bukiikakkono tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu Kitgum, Gulu ne Arua olw'ebitundu ebisigadde yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Mu biseera eby'olweggulo mu masekkati tusuubira era enkuba ey'ebiwugiro mu Nakasongola awamu ne Kampala ne temperature okutuuka ku centigrades 29 e Nakasongola ate 27 e Kampala olwo yo e Mubende ne Masaka tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 3. Mu bugwanjuba bw'eggwanga yo tusuubira enkuba ey'ebiwugiro e Masindi ne temperature okutuuka ku centigrades 29 ate yo e Kasese, Mbarara ne Kabale wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okuba wakati wa centigrades 25 okutuukira ddala ku 32 e Kasese. Mu buvanjuba wasuubirwayo enkuba okutonya nga y'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 29 n'3 mu Tororo ne Jinja. Mu bugwanjuba bw'eggwanga yo tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku centigrades 3 mu Kotido ne Moroto. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe omuli London, omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 3-2 mu London ate yo e Cairo wasuubirwayo omusana okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 3-4. Mu New York obudde busuubirwa okubeera obw'omusana ogwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 27 ate yo e Nairobi omusana gusuubirwa era okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 22. Tweyanze okuba nti obadde naffe akaseera kano tulindirire nate nkya akadde ke kamu weeraba.